Boona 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 abari mu NUP boona baana bange nibaija kuruga, nimwija kurora. Nyowe ndiyo ninsensera n'abaana bange bana nimbaita. Nga tonneesaasira okusinziira ku mbeera gy'oyitamu mbadde nkusaba osooka osaasire ku baana ba Yoweri Kaguta Museveni. Si bano bokka abamanyi abamanyiddwa ggwe b'omanyi ba Natasha, ba Muhoozi, ba Peeshe, ba Diana naye n'abaana be yagenda azaala mu baminisita abakazi kubanga Museveni tasindika n'atabuukira. Tasobola kukuwa kifo kisava nga tasoose kulegako. Kaakati mbadde nkusaba osaasire nnyo abaana bonna abaafuluma mu ntumbwe za Yoweri Kaguta Museveni era obasabireko nti nga balabye olw'okuzaalibwa ekivumo. Ggwe omanyi kye kitegeeza okuzaalibwa ekivumo? Nga n'ekivumo kyennyini kye wazaalibwa nakyo kikimanyidde ddala bulungi nti kivumo, nga ne bwe kiba kyagala okuttattana omuntu mu bantu tekitumayo muntu kugenda kubagamba nti mugende mubagambe nti yeekolera musezi, mugende mubagambe yeekolera mulogo, mugende mubagambe yeekolera mubbi, mugende mubagambe yeekolera mukwasi w'abakazi, ng'akimanyidde ddala bulungi nti ebyo ebintu binene era bisobola okukukyayisa abantu, naye ng'ate alaba bitono nnyo okusinga w'onaabagamba nti mugende mubagambe yeekolera akolagana nange. Mu bufunze ye kennyini yeebrandinga ng'ekivumo nti okukkakkanya omuntu omulala yenna omuganzi mu bantu tolina kumuvuma bigambo binene oba tolina kumukonjera yadde okumuwayira ebigambo ebinene, olina kwogera bwogezi nti mugende mubagambe nti oyo yeekolera akolagana nange. Imagine ng'oyo ye taatawo nga ye yennyini akimanyi nti kivumo, then enkya Museveni ng'ajja akwata abantu, abaana bavuma, mwannange abaana bavuma, n'olaba aba NRM n'ajja ku TV ti omwana n'alyoka agamba mwami Yoweri Kaguta Museveni mbu yayonka mbwa, guno mulembe ki bana. Ye kennyini gw'oyagala okuwolereza omutaase ku bivumo by'abantu abanyiivu ennyo baasobezza, ye brandinga ng'ekivumo nti era bw'aba ayagala okukkakkanya omuntu mu bantu abatuma abagamba nti mugende mubagambe nti oyo yeekolera akolagana nange era tuwuliziganya bulungi era mutabani wange gwe nsobola okuyita nti mujje twogere baana bange. Kakati oyo gw'owolereza nga ye kennyini yeemanyi ng'ekivumo, ng'era amanyi ekivumo ekikutula eggumba bakiyita mugende mugambe abantu nti yeekolera oba gundi yenna akolagana ne Museveni, otosobola muwolereza. That's why ntandise ensaasira abaana be, kubanga omwana ye muntu atayagala mumukwatira ku muzadde we. Ebintu byonna tubikole naye bazadde b'abantu tubajje nga mu mboozi zaffe. Abaana bakambwe nnyo ku bazadde baabwe, era oli agamba nze nvuma nga bw'oyagala naye tobiteekamu maama wange, tobiteekamu taata wange. Kaakati ate bo taata waabwe yeyeereese ng'ekivumo okusobola okukkakkanya abo abamuvuganya, ng'era ye muli akiwulira nti ye kyekivumo ekisinga. Teweerabira nti gye buvuddeko omuntu y'omu yagamba eyo gurupu ya Kyagulanyi ŋŋenda kugisaanyawo mu bukambwe obungi ennyo. A few moments later aba NUP bonna abaliyo abo baana bange eryo Kyagulanyi power. N'omubuuza, musajja mukulu gwe wali oyagala kusaanyaawo baana bo, wali weewera kusaanyaawo baana bo, nti n'enjovu gye tumanyi egenda erinnya linnya buli kyesanze tesitulangako kigere kyayo kukirinnyisa mwana gwayo. Wuno omuzadde asookedde ddala mu byafaayo okwewera nga bw'agenda okusaanyaawo abaana be, kyokka ate yakituukiriza, yasaanyaawo abamu ku bo akuba abasigaddewo tumulemeddewo. Kaakati akyusizzaamu ku strategy n'ennwana y'olutalo, atandise kugamba nti abo bonna abali mu NUP baana bange. Teweerabira nti yasooka n'atuma ababaka be ab'enjawulo, ba Frank Gashumba, ba Mawubaani, bonna bonna bazze atuma, mugende mugambe abantu oyo Kyagulanyi akolagana nange, mugende mugambe abantu nti bonna abali mu NUP tusobola okusisinkana ekiro. Kaakati Lubaale alabye omukongozzi alemereddwa okutuusa obulungi obubaka, ye yeesitukidde ajje yeeyogerere nti bannange bano baana bange. Ndowooza mulabye Museveni bwagudde ennyo ebbeeyi, era mulabye ensonga lwaki tubagamba nti ono Kyagulanyi si wa bulijjo, ono Kyagulanyi tateebeka. Gwe ekyo ky'olowooza ng'obunafu bwe, ate mwe muli amaanyi ge. Omanyi bangi balowooza nti Kyagulanyi tamanyi bya bufuzi, avudde buvi mu bbanga n'agwawo, mbu era agenda bbanguyira. Kyova olaba bano ba Mathias Mpuuga Nsamba bajja bamwetegekedde nga bagamba, olaba twasuula DP, olaba twasuula Ssuubi, olaba tusudde FDC. Abasajja abo bonna ababadde bakulembera ebibiina ebyo babadde basiniya mu byobufuzi, nga kano kaKyagulanyi akatiddirirwa akatono kati akatazitoweera wadde mulaatiri nga katulema kati okusaanyaawo. Ne beerabira nti Mukama buli waakusitula n'akuteeka abeera akuwadde obusobozi obukusobozesa okuyimirirawo, regardless akulese tolina bisaanyizo oba obirina. Naye kasita agamba nti eyo entebe mwenkutadde, aba akuwadde obusobozi obuyimirirawo. That's why egamba Bayibo nti talonda abo balina busobozi, wabula alonda abo abatalina busobozi, ye n'abeeweera obusobozi. Talonda abo balina bisaanyizo, wabula alonda abo bayagadde, ye n'abawa ebisaanyizo. Kaakati ye Kyagulanyi tateebeka. Gwe ekyo ky'oyita ng'obunafu bwe, mwe muli amaanyi ge, kubanga ye mu kujja ajja ggwe omunyoomye nti ono ŋŋenda mumusobola. Kumbaawo mu kumunyoomaakwo mwe muli amaanyi ge. Era njagala nnyo okutuusa okusaasira kwange eri omuntu yenna awulira nga weepikira Kyagulanyi, awulira ng'oyagala kusaanyawo Kyagulanyi. Laba akutuma wuuyo yeesitukidde, ajja akakase nga Kyagulanyi bw'akolagana naye, ajja akakase nga aba NUP bwe bakolagana naye. Kyokka ate n'omusaasira lwa nsonga gwe ate ensi kyesindika mbega waayo mu nsi endala, ate neekubayo akasimu nti oyo mbega waffe nno. Kakati Museveni agenyeza nnyo, ogamba NUP yiyo, kyokka ate osindika abagisaanyaawo, ate ng'abagisaanyaawo era bwe boogera mu bantu nti Bobi akolagana ne Museveni. Bobi bw'aba akolagana ne Museveni, kitegeeza ayambako Museveni omukuumira mu buyinza. Obuyinza Museveni bwalimu naye bwe bukuyambako okubaawo, kubanga naawe okolagana oba okolera abo abali mu buyinza. Kitegeeza nti Bobi Wine abeera mukozi munno. Ate mukozi wa ngeri ki ajja katuuti oba ku TV n'ayasanguza mukozi munne? Abeera mukozi wa ngeri ki? Museveni esintu saayika, obudde bukuweddeko. Buli lwogezaako okulwana n'obudde, oba olwana naawe kennyini. Whenever you try to fight for the time or whenever you try to fight with time, you're just fighting yourself, kubanga bo obudde tebasobola kubulwanyisa. Osobola okulwanyisa akalimi k'essaawayo n'okagikwata ne katatambula kuva mu 1 kutuuka mu 2, naye ze essaawa oba obudde n'embeera y'obudde bw'ofulumako ebweru buba bukyuse nga bukulaga nti bukuweddeko. Museveni munywanyi, your time is up. Esintu saayika.